Kati omukozi oyo mu kujja ka transport kajja kuba katono nnyo okusinziira nga bwe baŋŋambye, kuba baŋŋambye okuva gyali okutuuka 300,000. Hani omukozi muli kumujja mu ggulu 300,000 avaawo. Kampuni yo tolinawo kampuni esobola kufuna mukozi ng'avudde kumpi kumpi, yo ng'avudde wala nnyo. Tukoma ku kyaggulo. Kyaggulo. Naye era ekyeggulo ne wewabaawo okuteera amazzi mukiyigo onaabeko. Kyaggulo just era nayo paati ya kyaggulo. Okunaabako. Kati zo ssaawa ziri mmeka? Mwe mulina ku masimu. Teziweza omwenda ekitundu tugende tutegeke ekyeggulo. Muganda wange, webale kunsuulira mwoyo. Omwoyo gw'okunsuulira ne ŋŋambye kankulinnye mu bigere. Bwe kiri. Obugato bw'omukazi. Omanyi? Obwo saagala naabukoonako. Mwami, munyumira nnyo. Naye omanyi, nga nkulinnye nga nkuwerekerako. Waliwo ensonga. Naye lwakuba saagadde kujaasanguza nnyo Omukazi wange. nga Hani awulira. Omanyi nze ne Hani ennaku zino tuli kwetegekera mukwano gw'ekimmemmette guli mu kkubo gujja guti gwagala kutibaatiba ne Gubindabinda. Gubindabinda ng'enkuba. Kati saagalawo kantu konna konna kagujankalanya. Nkimanyi. Okitegeera? Naye just engeri ekiri nti gwe oli muganda wange. Buli kikamu kakugamba. Buli akamu kagenda mu maaso kakutegeezaako. Kituufu. Kati, njagadde okutegeezaako nti oyinza okujja wano ate n'osangawo omuntu omulala ate n'ogamba ate baliko ennaku zino yeeyisa atya, ate ono omuntu yazze wano ate tumuyita tutya, wa luganda? Oyagala kuwasa mukazi wa kubiri? Ate engeri gy'okaleese. Si kuwasa mukazi wa kubiri. Mukazi wange yalina ebintu bye yaŋŋambako awo ng'emirimu gy'awaka gimukalubidde, era embeera yonna gyoli gy'ateekawo, buli mbeera, attitude zonna z'abadde awa nga yeekwasa ekintu kimu: balikoowa emirimu gy'awaka, balikoowa emirimu gy'awaka, nagikoowa. Kwegamba ng'atandika kunkubamu rap mu linnya eryange maama lye yampa ne taata. Sokoleke, mubadde ki? Mubadde ki? Kayima. Nkulaba olina Kayima. mukono gwa saati. Kayima, esaati yange eno n'okuba muno n'omulekera mukono gwa saati ku saati endala. Owaye sokoleke, twankava wali okuwerekera wali Muzafaru. Kuwerekera Muzafaru. Agenze mu kibuga. Tulina kuddaka nga tulina emirembe, twesunga bintu ng'ogwa ku muno ng'omukuba ng'omulekera mukono gwa saati ku saati endala. Kirabika mwakosa dda. Kayima. Naye. Bano Kayima, Naye tofaayo. Kayima, Kayima. Tofaayo. Nga Muzafaru wagenze mu tawuni mu kibuga kyemmanyi agenda kugula saati empya. Omanye saati eno bwe mbadde njagala. Agenda kugula saati. Omanye saati eno bwe mbadde njagala, ogamba mbu ogenda kungulira saati empya. Ate kati eno esigadde mukono gwa saati. Naye Kayima, tolaba nti ondekedde mukono mulamba. Naye nange ngenda kumuggulako olutalo. Naye sokoleke, bino ebyokulwana ebyo byammwe. Ebyammwe totuyingizaamu. Kayima. Totuyingizaamu. Kayima. Nze n'Omuzafa tutuyingizaamu. Kino ekyalo agenda kakasa nti tuli basajja. Kyemanyi agenda kugula saati empya. Naye kati Muzafaru gyagenze omanyiyo. Ennyumba nnene, omukozi gw'anajja nanema kusasula oba akazigo kasula kananema okuge. Naye ngamba owange kamuwe ssente aleete omukozi. Naye baliko siganye oyogedde ku ssente zonna z'olina. Yesu, olina ssente, naye mbuuza, ffe gye twasomera ebino ebyaffe ebya psychology ng'abasawo, twasoma embeera z'omuntu, exercise omukazi gye yalibadde akola, bayida bwe yalibadde eyo kusiimuula exercise, okufumba exercise, emirimu gyogikola okoza ku ngoye. Exercise. Era nze gyange gyakusimu. Kati neebuuza, nsonga ki evaako okubanga baleeta omukozi? Musawo. Bwekiri, nsonga ki? Kyogamba nti gwe bw'ojja wano ewaka ewange tolabawo mirimu, tewali mirimu gyakukola? Mu abantu ababiri abatalina nti ewaka waliwo omwana. Sikutegedde. Muli babiri, nsonga ki ebaleetesa omukozi? Kubanaaza, kubafumbira mmere, kulya emmere yammuli ey'abantu ameka? Yababiri, n'omukozi agenda beera wakusatu. Baliko ebiseera ebimu njogera ebigambo byange ninga omulabuzi. Tabanga ono omukazi akakodyo kaali kupangira mbu naayagala mukozi, tabanga alina ekintu kyabala. Baliko omukazi ono tabanga alina kyali kubala kusawo. Omuntu gwe naakasa mu maka tanaba nakubugumyawo, bagiyita mbooge, simanyi kubozaawo mbooge. Omuntu aba alina kaabala kunjogeza nnyo ekikuziza emisa. Omuntu singa aba alina kyabala yandikibalidde eri mu kyalo, naye namusula ne mukomyawo n'alaga nti mwali okitegeera. Sisuubira nti omuntu alina kyabala yejja naneegayira ng'omukwano oguli okuddamu obuto ogw'omukwano balikoowa nandikumeseraavu n'olaba ne bamalayika nenkutolako ne mu ggulu, naye emirimu neŋŋamba kamaama nga bw'okamanyi nga keegayiridde. Muzafalu agenze Kampala, naye esaati ne bw'anaaba ngulidde empya, eno eyange ngenda kusigala nga njagala, kuba Muzafalu agenda ogigula si yanjuzizayuzizza, anjuzizayuzizza nandekera omukono. Mumanyi ye Kayima, era Kayima tugenda kuvaawo bubi nnyo. Entalo zammwe ne Kayima Okuva olwaleero ezo tetuzimanyi. paka lwe tunaava ku nsi kuno, olutalo lutandise. Mbuuziza, omunnaffe gy'agenze omanyiyo? Agenze Kuba Kampala. Kibuga takimanyi. Agenze Walabye- Kampala. Walaba Alina bulungi. essimu. Alina essimu. Alina essimu, abamutudde abamukubidde okujja agenda abakubira. Nze ebyammwe mbikooye. Naye Kayima Mbikooye ebyammwe. Esaati yange no nga mbadde njagala nnyo. Kirabika obadde okaagala Kati nnyo. ngenda tuuka nti wa Juliet. Kirabika obadde okaagala nnyo. Ngenda genda nti wa Juliet, nga te mbadde nkibaze nti nga wano ngenda wa Juliet. Kozi gwe obadde nga weefudde nga wekwekwekako kati wotabadde ka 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 gundi Muzafaru yagenda nanfunira akadeemu, oba akadeemu kaali kaze kuno bukulya idi era ne kasuula ebintu byako ne tubironda. Kati bwe twali twagala obikawa nako notutekawo obukwakkulizo. Juliet. Ka Juliet netukagamba nti nno okufuuka bakyali baako kalina okubeera nange. Muzafaru n'akampeerawo. Naye mwana Kati kadeemu kange. Weesibye mu mukwano, olabye wegusunguye Muzafaru. Era kati waliwo omukazi awo wansi wa banka awo, yagamba omukazi abeera awo, omukazi ombo alinawo kakampuni ke, okujja n'omubuuza omukozi gw'oyagala nabanga takuconnectinga ku mukozi gwokola ki. Gw'oyagala. Era kati Beatrice nga lotali emukuba mukisa gwalina omukazi omanyi bamunaza ekyogero. Nkiraba. Tuukayo nga kozi gyali ng'agenda mufunira muvubuka, yagamba muvubuka mulungi akola emirimu abasala baka Muki? Muvubuka mukozi wa mirimu, era mukazi taddamu kukwata ku mulimu omukazi owange. Baliko wasiwulidde bulungi, omukozi gwe baleeta muki? Mpozi oli musawo meero, muvubuka mulenzi mukozi wa mirimu, mukazi kyeyaŋambye. Yali kujja okukola. Ate abakozi olaba emususula musawo, olaba obususu bwe mulina, kyogamba omulenzi takola waka. Lindako baliko, omukozi mulenzi? Muvubuka, yes. Mukyalawo gwe yasiimye aleete akole. Amuyambengako emirimu. Mu Ye omukazi maka abeere n'omu ge. Yes, omukazi abeere n'omulimu gutya gumu gwakumma ettalaawo. Kati simanyi oba ekisesa kiri mu kuba nti omukozi musajja, oba ekisa kiri mu kuba nti siina sente zinamusasula. Simanyi oba oseka okudaala. Kati sitegedde, sikutegedde bulungi musawo, mpozi munanyinyonyola. Naye gwe nasobola obuvunanyizibwa gwe wenkulaba gwe. Igwe igwe. Muzafaru yakagamba bw'oba oyagala okuba n'emirembe ku kyalo kuno nga toyagala kuloga, Mpulira. kkiriza Brian. Igwe. Nekanzikiriza era kati Igwe. kadeemu kange. Nsaba mulabeko. Oyagala mulaba? Mulabeko. Kati gamba oyagala omunzibeko. Ah, ah. Eh? Njagala mulabeko. Naye katofaayo. Ndaba agenda kukkiriza Brian yani. Olwo yakkiriza dda, yakkiriza dda. Oba takkiriza. Kankusabire olwo olutalo oluwanvu. Kangendeyo nange. Mwana kangende. Naye kagenze e Kampala, ebyaffe bitereera. Saati mpya. Saati mpya, naye nono ayuzizza Ah, enkadde. Naawe Alina ogisasulira. obyerabirenga naawe. Naye kangendeko ewa Juliet eyo. Kale ssebo. Olabe ekigenda mu maaso. Kale ssebo. Ondaba bwenyimidde bwe nti? Era bwotyo bwoyimirira n'empiso. Amaaso ga abiri ogalina? Abiri gakola. Ne mukazi we waali omulaba, n'omukozi gwe baleeta ate nga musajja. Eh, abakazi ennaku zino n'abasajja bakomba bokisi, oba tokimanyi, n'abasajja bakomba bokisi bulungi nnyo. Njagala bali balikowa ebigambo byange bino. Owulidde ekiseera ogambe musawo Kisaakye yaŋŋamba. Mukazi wonna nkiddamu ekigambo kye nasoose, muleeta mutya omukozi nga musajja mu maka go ayambe mukazi wo? Ye by the way, lwaki njogera nnyo? Kubanga by the way nayogerako emabega awo n'oŋŋamba nti singa tobadde mukwano gwange naalibadde sikukola ki? Wagamba nzambera entondo naye musawo nawe zikutandise. Wangambako emabega awo nti nzambera entondo naye ndaba ng'ezikutandise nga bwe mbadde nkusiibula kasa nkutegeezezza. Kale muganda wange. Naye nedda sigenda kukomya wano, kankutwale nga tugende awo nga tiwangambye twaza na mmotoka yo. Kusulako wali. Omukazi anyweza oluggi, Beatrice anyweza oluggi luno anti atya ababi. Kyova olaba omukozi nyambaako nyambaako oluggi, omukozi kyova olaba yetaaga omukozi. Olaba ebyo byonna singa sikola babikola. Tosindika eri. Giro gyewo ndowooza bamanyira. Ndowooza olabye lwaki omukozi tumwetaaga. Naye nga era byonna bikyali awo kayima. Laba wenfaanana, saati yange eno nga mbadde njagala, esaati yange nga mbadde njagala n'onkubakuba. Kyokka ekisinga okunewuunyisa, mufo ky'okunkuba wakiri ebikonde mbere nga nkunumizibwa, ayuzizza saati mufo ky'okunkuba ebikonde eby'amaanyi. Kakati nange sigenda kufunya naawe enjala, sigenda kweka njala, nina okukusanga ng'olina essaati yo gy'oyagala obulungi bw'oti. Sisigazzaako mukono, ojja sigaza mapeesa. Ngende wa Juliet eno tugenda abo oba afumbyeko okulya, nja mukabira ennaku yange tandike okujja ewaka naye nga ye kayima.